Akawungeezi katambudde kati, olunaku lutambudde lutya, weekend yatambudde atya? Kasoke nebaza abalabi ba Aromatic Entertainment, ba fans ba Aromatic Entertainment. Guys, thank you so much, thank you so much. Simanyina bwe nnyinza beebaza, oba nnyimuke mbazinyemu mazina, oba mbayimbiremu sayiba. Kiriwo ekinasinga okukola, bayimbiramu, bazini, oba ngenda bayimbiramu bano kibalume. Naye nga mwebale banange, mwebale kutwagala. Yeffe tuli bawaaki? Tuyinza beebaza mutya? Ivan, omanyi okukola Friday ne mujjuza, Saturday ne mujjuza, Sunday ne mujjuza, abantu baba baagadde. Banange mwebale mikwano. Ne katusuubire naffe twabakoze bulungi, nga ekyesatu n'ekyetaano kyewasasudde tekyagenze kityo. Tukakasa nti twabadde show ennungi, tukakasa nti twabadde show ennungi. Obitagenze bulungi, mujja kutusonyiwa, olulala tujja kutereeza. Naye nga so far ku 100, kale 90 twakikoze eki, twakibawadde. Mwebale nnyo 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 nnyini ddala. Naye wakati mu kubeebaza, omwana ono, ono omwana wa Hope Shifa ono, nendooza ne Hope Shifa kimukwatiramu, tekimukwatiramu? Oyo si mutabani we? Mutabani we yakikoze. Kale mutabani wa Hope Shifa, kyewakoze tokiddangamu, si kirungi. Tosobola kukwata muzannyo gwa banno gwe baategeka bafunemu ssente n'ogurekodinga gwonna mulamba n'oguteeka ku YouTube channel yo gw'ogulyemu ssente. Kimu kyakubiri, bwegurekodinga lwa mukaaga ng'okimanyi ku Sande tulina show endala, ng'osuubira nti abaagulabye ku YouTube ku lw'omukaaga banajja ne balaba omuzannyo ku Sande ng'omaze okugubalaga. Ebiseera ebisinga, sometimes tulina okubeeramu n'ak'obuntu muffe. Ekyo tosobola kukikola nti nkakasa oli mu art, oba kale omanye ebintu bya art ebitambula, omanye ebintu bya content bwe bitambula. Tosobola kukwata muzannyo gwa banno ng'okimanyi nabo bagugjamu ssente. Kyakubiri, nga bakyalinayo ne show endala nga beetaaga abantu okujja okubalaba, n'obikwata n'obiteeka ku YouTube channel yo, amasimu ne gakkubira n'otandika obagamba nga obukano bwe kali akazannyo obuzannyo tekabeemazaamu, tekatwemazaamu. Ggwe lwaki wakakutta akazannyo obuzannyo? Mulimba, oba olumu bamwagala kujja bantumize. N'ekyo kyewakoze kibi, tokiddangamu ewalala wonna. Naye nga bafanzi baffe, thank you so much. Oh, Mukama bwekyo musinga okwagala. Kole ku nsimbi, nkomawo, temuvaawo.